abana bonna bonna abaaganye okuyimba balikumulamu emitwalo ku mutwalo. Abo abayimbye eggulo balina emitima gyabwe emifu nnyo, toyinza kugenda kusanyuka bwotyo nga sabbuuni wa mutwalo. Nti omusajja atukunkumudde emyaka ana atoolete ne mutabani oli musiru. Bafala bajja kupenyia nge mumbuulira musina kubeera ku bbaabite ya muwoozi. My friend, nakola kujooga si kujoogebwa. Kamiriuza otwani ya mumaka kale omusajja mutuufu emirundi mutwalo tuve mukwekoza. Tonyumiza kamonca za mwezo naawe mpongo totale binyumizeni. Kituufu mutwalo ku mutwalo alina obusungu we, nze nkugambye muwagira emirundi mutwalo ku kye yakoze. Yankomezaya oba okitegeera? Muwagira emirundi mutwalo ku kye yakoze, ate nja kumuwagira nnyo. Digi ayi tamanyi kuyimba alinga nze nsube mu kuyimba. Digi ayi afunye emikisa n'afuna abakazi abalina sente aganye okukozesa omukisa. Katonda yatonda yeyeka, tubeere ba mazima. Katonda bwakuwa kapito n'omuzanyira mutakwongera mulala. Ali, oli ku mukutu gwa Uganda Byogere yanajo sinzira okubate nga otugoberera kubiza subscribing, sharing, commenting nga saako n'okumisa omukutu gwa Uganda Byogere. Tugamba nti nayo mu buli mbeere ekola nasigatira ku nsonga kuvumulira nsonga saako n'okuwa emboozi zitali za bulijjo. Nzeka kalamu the answer. And of course tuli ne banapa babivo organic na the product bano bakambako kuzigula mu bidi sukari pressure alusazi osio kwate ogena lyeri ku access building braga road osio kwate nga bakujanja bampola mpola. Dr. Sanjo bakulindiridde nyongera okujukizaako Sheikh Kamil Kakomo yalomba dua sangi banasa na kabulengo awo eyetaaga okubate nga bakutangaza ku nsonga ezimu oba endala mikisa n'ebirala byonna osobola okukwate nga whatsapp nga kunamba omukubireko ekyana asobola asobola okukwate nga kikugamba kyata asobola asobola okukwate nga akubuulira amazima n'ebisigadde nesobola okukwate nga bitambula mpola nawe nyongera okukwate nga kujukizaako ku club 7 extra busika kudigida kucyakala kukesa budde bano bo bannaffe nyongera kubongezi kukwate nga kutegezaga ati no kyekifo kyosobola okukwate nga okulyamu pa meeting ez'emikolo yoyagala kukwate nga otegeka ekivulu ekyaddala osobola okukwate nga ogenda ku club 7 extra busika n'ebisulo osobola okukwate nga ogendayo n'osobola okukwate nga odigida mpola parking security clear. Abantu be South Africa genda kuza omwezi 27 omwezi ogw'omunaana Lidia Jasmine ajjawo okuyingira rand 5 rand 3 rand 15 mu kifo bakiyita copan mix rand burger bwe bagenda okukwate nga babeera mpola kakati. Tulina ensonga ey'omukulu amanyiddwa nga Dr. Jose Chameleon we yabadde ku mukolo ogw'okujaguza amazaalibwa g'omwana w'omukulembeze Muhoozi. Yagambye nti ebyokuyimba ayinza okuba nga bivuddeko obusungu bumulinyidde awo era n'afuma otuka ebigambo ebiyitirivu ebingi ng'ebimu abiweereza omukulu Bobi Wine, ebirala abiweereza abantu abamugoberera ng'obusungu bungi nnyo era nga bamutambalira aba akusseemu busi muntu. Era we yagambidde tobanyumira bamunyumiza kamo kya bombu yuti yagadde ebintu bingi nnyo byesaagala kwate nga nziramu abula okujjako sooko bikuwaako wano osooka owulirekoko ku Sseruganda ng'atuuse obubaka bwe n'obunyiivu bwe eri ensi. Saagala kunyonyola munnayuganda yenna lwaki ndi wano. Ndi wano lwa ttiimu chairman Toyota ne mukwano gwange yanjagalya obwemage Muhoozi Fine Lugaba. Temuleete bya politics byamu wano. Oyo n'osensa omutwale eri ekibonyabonya South Africa butamanya butaawula nti kuno kunyumirwa kuno kukola kuno kutegeera kuno kwetegereza. Baolo ne bafala bangambye South Africa tojja kuyimba ojja kuyimbira Muhoozi tumba. Bomba muli bakwano bange muli bakwano baabwe mubagambe ngenda kuyimbayo kubanga eryo ddembe lyange nga ttiimu chairman yono. Uganda tegera kukoma kugwe mupembe ndibyokwekubagiza muno mulimu aba UPC mulimu aba DP mulimu aba NUP mulimu ne mwenna mulekera okutiisatiisa bakyaliwa muluwa mumateeka ku mbeera akkiriziganya nange povu gala takkiriza gwamanyi mba okuba mmeeya mwanyima akalusa banyiigira neeze mumizibwa naye ngeno gye nyiimira ndi gyeno bansaba bansaba agaani baasobola baliko omukono abadde baasobola baliko omukono
Bafala bajia kupeji ya ngemombo vina musina kukira kubabde ya mwuzi. My friend, nakola kujoga, siku jogebwa. Nakola kuba wadebe, siku marakochi. Ate kwa roza mkijia kwe simbao, si chavi agale, alika chai kaguamu. Ni celebrity. Mkona chie, mkona chie? Chie, njagara. Mwlekelao, kumanyia bantu, kumanyia bantu, musimanya disa, ndara, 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 ndara. Stop it. Mwlekelao, zete mumanyia, manyo, fara, manyia, manyia. Zese, si wa Uganda, ni wa Congo, ni wa Burundi, ni wa Uganda. Tanzania, zani mwenyevu, chwani ya ukiba kundimi. Tuwa njimiza kama ocha za mwezo nawe, kombo. Tuta hami njimizeni. Na hika kati mwebacha hiva, ni mwaka la kulete tima, wali etima. Mutu isa tisa hivi, bawa adele, muka paneni. Tatuane ya leto, muda liye tano mwikola chi? Uli dako, tuwa njiga. Nami ni mtu, ulamu ujoga, kezi mkulete. Emo msikize nyongere mwuku, kubanga ba YouTube, wakena bitu wala. Ni champion man bamba rengi roba ngomu dali edogo inezinyiga njibi demi yaka meka mwaganta mbibula u mwaganta mbibula umino batabidu baba wa ni mademo ni baba wa ndio mkuguli mazikine ya gana imberenga ye you know zemu zikia mkisiroke mumanyia mkumuteka mbasketi za mwebu mwendao gayo ata ya kala mniziku wako ulatonda ata ya kala mniziku wako ulatoko la chi tonda. Because it's a diplomacy. To the Dagala, what Yanjo Ruto Runuma, not by Dagalichi, your Ruto. Oh, I mean, the media who are you people? Tanzania to Mami Mani, Evoluti to Mami Mani, you get the big in India Ramuskare, or your home worker. Who then will take a Yoku Guling Avant, who are coming to the car. Kwebe na tata uru na enako yezu ujia kakazi mwuzijie kaka kama yu wano kusia ufalo kwa mwami mwuzijia kena South Africa nginda kena yo atena chi. So omkulu wa mita Dr. Jose Chameleon wano imade njagira kwa Edi Mezaya ngantegeza ngabu wa wagira lese kuwagira omkulu Chameleon yevi kula binabe yako ze evi kiamba binabe ya yoge denti viti lifuta binaba angako elabi birunji nyo kuzama evi etago kuwele obwezo obugalo. Ndiyo msaji yoyo ayaga mbabubu weni ya mulu minaku. Era mutufu nyo okogere vigambe vene wakuba dengo voli yao. Mkampeni ba mbanga nene vagamba vala angida posta simaye birthday ya mzee ya mwozi simaye vichi vichi. Sala vieko bobi waini inga di campaign inga either Chameleon yobaba imbi bagendo kuyimba. Sala koku posta yona ina actuali geza koku watengo kondo iminga omuntu yena agena kuwatenga performing but sima yuwa mizaya alwachi achivuzachi ziyo nga buli chimu chaga anti Chameleon nchi adage adacho gira side of Bobi Wine nga geza kukwa tenga mwata kinguru kwati ya mumba kadi bwati wageza kukwa tenga tegezi vimu kwele vigambo mizaya vya gamba biebino ya mbana nge mbala msuza yonze di mizaya mwrekua nga student ndi makamika wa masoni yaraze yeseo professional atendi mvuzi wa wabas zino zino kala wae zikuwa lava ntu e chiku ya atano bibiri yesimu na inga mvakala angalo sanso nyo kuwela ku Uganda vyogeni anko Mezaya anko Chameleon niche muna kala angalo muno ensonga ya jitanyi za bulunji chavade chetagisa ya vade mutufe mirundi mutu walo vaho na we omuntu atakuwa agala to pretending anganti kumuagala ne ania ania badamu gambie ko mukusuka kwa sala yo ko mtu ya damu tinkude nda bakam bamu makadi immigration ya kabinyo bamu kugama ya muteka wansingi ebitayamba kino ta chaba de chakadi uliriza muganda wange ekitibwa Chameleon chali ko mu Uganda Bobi Wine yakikwata n'akiteeka ku ttako mulundi gumu kati omusajja abadde alina olusungu lwe terugwe terugwe anko Kamili terujja kugwa ne boobeera gwe nabembeera nze sisobola kukikola ki kukivaako omusajja ensi ya East Africa yonna emukooneramu wabula ate n'obupuluka n'omuteerawo bali simanyi abakwata sidi za Bobi Wine nti bamukuba musensalinge ate bamumene kaadi neeza nabakitegeera yabadde mutuufu emirundi mutwalo era muwagira emirundi ebiri kimu kye yakoze yabadde mutuufu ensi muno omuntu akulabawo gw'olabawo
Nandi kati. Nandi wuli ya mezaya. Awa imi wanawa imi wa bebe kuru. Bavinka. Bani abagezeza kukwatenga wa imbo wa performinga. Nenga. Tebongere na kobi gambo. Bila la kubanga. Abantu wade machirese chigene nga wechabadi. Kerali na chivade chila ruma. Wana kakala mtuto mkwekuza. Bobi waini wade ntino abantu tumwa agala. Nechama machire inti ya kula mubio kujo. Kamilioni ya muma nyire chitiride. Ango mezaya. Yade ya agala chivu gango chiza kuchakadi. Na heze nduzo mkuli ya deye protectinga chatubonga na awi chali kuhanga nzisala vieko Bobi Wine te ya wandise konti oba a mkonde minga tewali vya kuandika kakalamu tuwa kukoze chiricho gama mbuno goche ramira kakati ya yubo Bobi Wine kade chimukua tira kuhuwa ya muma kadi na mvunza mubantu mpabuliki anti ya mulesa Bobi Wine ya wandise ya koze ko postio na yonana agamba Ntikamili togenda kuimba. Echo suche chikuru. Yali agala kutaka ri yali yateke rinyale kutaka. Kamili kuza. Mbwani ya muma kadi. Kana musajja mutufe mirodi mutu wako zo mukwekoza. Checha muleseza noku da kube eka mocha na bavuma bavuma mukamocha don't tell me bomb ya. Chitofu mutu wako kumutwala ino rusungu we. Nze kugambye muwagire mirundi mutu wako kuche yakoze. Ne yanko mezaya. Omo chitegera. Mwa gira emirundi mtu walo kuche ya koze ate nja kuwa gira nyo Bobi Wine nzo na mwa gira ilana mwuro honda na ye olino kumanyanti walu wa abantu ama korele dama nyagawe mabeti mnamboze wali wali wataku Bobi Wine yabaniriza kubama wali wakula ama nyagawe kamirio ni ya kore rinyari wachi yo mvuruga mabeti mnamboze te wali mvivina virala wali mvivina virala Orochi tegeera. Yes, wabeti nga mozo lali mvivi ina virala. Kakati yenu wachi kamirio ni avamu kumurume ni aremu. Ajo ini ngewe nupu hata kweno mvuruga. Tufamu mbiyokuweko za mwa, tufamu mbiyokuweko za yu nawe. Mbiyo waini wa ino kumanyantine nseno kulika bantu abajita. Abantu wako lele dama nyagawe. Katifarekiza hapo sinja kukawano, heze hedi mezaya. Mwende wakami mwende wa Bobi Wine. Angame mbuno suma nyingari ama zike ganyanirize. Lebe kapa wakateka uka nyanirize. Mazike chise. Mazike chise. Elinye ayo aro suma nyiba wajitabani abo wateka usuma nyiba saudia. Suma nyiba abo ayina wababa wajita. Eche chikaze chivanyi gama vere suma nchani. Ali oyu. Kati abate gende kamera anga tumaze tutu kandiye. Ngomanyira muno manyire kamirio ni kamirio ni mtu ufu mirundi mtu waru. Bigi ayi te yala viseko mchivuru. Tibamu yise. Nsiye na yene singa blame yye. Oyo bigi ayi musiru ufala. Aa nede edi. Echigambe cho chimenye wuna hawe. Saja kiti. Ejo nze nchoge de. Oyo musiru ufala. Omutu katinganze na imba kwa muziki na agana. Nonye chilala. Bigi ayi tamanyu kuyimba alinganze. Yesu vemu kuyimba. Degi haya afunye mikisa na afunye abakaza haba ina susenta aganyo kwa zisho mkisa katonda yeyeka nusiru aja kuchomu avu uwae ulimi wale kwa mbale mpale ze miraka ulimi nuchuse kwa kari siga nyeo e point yetu kina yu ulimi no tuwereba amazima katonda kwa kuwaka pito no muza nila muta kuongira mulala kari bigi haya agende wa president Museveni ni mamu wa sente na loza ti afuse mutawani wa Museveni vamu la zeko nekubakutete vamu yise vamu yise ya ganye buganyi ya gaita sara celebrate inge gani amu hita na goma nyama inge ya ragenza sante zi vamu wadebuli mtu vamu wade milioni kumi kumi atize ukumu uli demuga milioni kumi uli mbi kamilioni kumi wade kumi abadala wama wade talo nenga bababili vamu wade kumi kata chintu nchimanyi nyo sebo Johnny Blacka ya viganye abantu nebamuwagia nebamugamba avula mwana omusada ochikoze abana bonna aganyo kuyimba bali kumula mwa mitwalo ku mutwalo ababayimbe gulu bali na mitima jawe mifunyo toenza kugenda kuchanyu kusanyuka boto nga sabuni wa mutwalo musiru abantu abana tebasoma abasoma abasasula abasomesa babanja ebintu byonna byonna byaguzi biri apa down gunji speci muna onoja kuzana oluzungu lwesimanyi biri baba yita bati abu upset kakati kwengo down ng'ogamba omuntu nti no ate gwe otabali kusala muziki ate kati baba baade ba celebrating a birthday yoli eri okuselebratinga birthday ya kifora
Kanje mama katini. Bana kakalamu. Yes sir. Bana kakalamu. Mwamba dena chika kumi mba dendo za ziwe deko. Netu maliriza kwa etuti. Yes sir. Chana kunyo, nime unya Uganda. Government ya teka musente wa zomu lambo guoranya. Bateka mbilioni tano. Chana kunyo, waluwa omulambo guina. Vali okusinga abantu abalamu. Wana Uganda bachari uzama zigago. Ne wajia chivambu ila ne mkuza bati dene mteka mbilioni bili na ichitu. Bili, bili. 2.3 billions. Tunadamu.